Yes, once again tubaniriza abalabi baffe Chosen Movies Uganda, era nga tubeerawo wano eno okuba nga tubatuusaako ebina Uganda ebisinze okwokya, ebyokya. By the way, Chosen tezannya ne baddamu, era nga efesi zolaba wano eno era ze ziri mu bina Uganda ebyo byennyini byennyini. Wabula nga sinaba kugenda wala, sirinze kampise n'omwana muwala. Mwana muwala bampita Sama. Ono omwana yamanyira kwogera. Sama. Sama yamanyira kwogera mu lulimi luli olwa firimu, naye nga bamuyita Sama. Of course, nze musajjawo Loyal Ben, olwo ate nga amannya gali amalala Mutawe Rauben. Tube tuli buno wano eno kubajjukiza, kubalaga firimu olugendo okuva gye tuvudde okutuuka wano bwe tuli, okuba nga mutusobola okuba nga mutwegomba ne muba nga mutusaba akaddako buli kiseera, era nga tuzze okubayitiramu ku firimu zetugaze eki zetuzze nga tuzannya. Wabula nga tetunaba kuziraba firimu ezo, tubadde tubasaba abalabi baffe mweyongere okusubscribinga. Toyitawo buyisi, ate bwomala okusubscribinga kona ne mukadde, obeere nga buli kiseera ofuna notification bwe tuba nga tutaddeyo ekipya. Kali nno Chosen yatandika ebbanga ddeneko emabega, era nga obimanyi, naye nga bwe yatandika ffe twakikubirawo, kubanga fe abalagirwa, si ekyo? Fe abalagirwa era twajja tukimanyi nti no tuzze kubawa firimu, era nga twatandika ne kafirimu akakwata abantu omubabiro mu kusookera ddala aka kafirimu kike twatandika nako? Bakayita Kali Kutanda. Kali Kutanda, ekino ekisooka n'ekyokubiri. Kali Kutanda neeno mwemuli mwe mwali Moze oli eyali akwana nga takwana takwana ne bakwana, yagenda n'akwaniramu nno muka omujaasi, omujaasi n'azza backfire n'amutta, era Moze n'afuuka ekirala, omuzimu gwa Moze ne gufuuka ekirala. Ebyo nno byonna obisanga mu Kali Kutanda. Kali Kutanda yasinga okutunda mu ggwanga Uganda wano eno. Bwe batuuka abacoze ni wano batuuka nga balaba Kali Kutanda ekikoze, ekikubye, ne bagamba kabazeewo firimu endala, ate eno nayo n'ekikuba. Firimu eyo? Firimu eno bagiyita Shamba Boy. Shamba Boy. Shamba Boy mwe muli amaka mwalimu famire yo nga tezaala, kirabika nga omusajja yali mu mugumba oba yali mugumba, n'atuuka essaawa nga abanja omwana. Omukyala n'agamba talina kyakukola, kakole ki, kayende afunire omusajja omwana, wabula yayenda ku Shamba Boy gwe bali bakozesa omukozi w'ewaka. Ebyo byonna nno obisanga ku Chosen Movies UG. Ebyo byonna scrollinga, gwe genda mu maaso nga oscrollinga, ojja kuba nga olaba firimu ezo zennyini zennyini zetukugamba. Akati nno bwe bava ku Shamba Boy, balina firimu endala gye bazzaako. Firimu kyeyo, mwana muwala Sama? Yeah, Chosen Movies erina firimu nyingi ate ezinyuma, eziyigiriza. Waliwo ne ka firimu bakayita Sanyu My Step Daughter. Sanyu My Step Daughter. Kali nno Sanyu My Step Daughter eyo atujja kusangamu omwana, era nga bw'ojuulira nti Sanyu yali mwana yali tazaalibwa mukyalo oyo ow'omu maka. Omukyala yagenda n'ajja, mama we yali yafa, n'afuna step mum, step mum n'amuyisa mu bintu bingi. Kafirimu kano kayigiriza ate nga kasomeseza ddala abaana. Abaana abo bamulekwa bwe baba nga bazadde babe bafudde, bayisibwa batya? Kati nno kubanga oyagala okutegeera bwe bayisibwa, ojja kulaba eyo Sanyu My Step Daughter, era mweri kwano wenyini ku Chosen Movies UG. Scrolling, ojja kuba nga ogiraba. Bwe bava ku Sanyu My Step Daughter, balina era kafirimu akalala ke baazannyaawo. Yeah, waliwo ka firimu bakayita The Mirror. The Mirror. Kano nno kahola kahola endabirwamu, era nga bw'okiwulira, endabirwamu y'omusambwa, bw'osobola okukayita erinnya ery'omu Luganda. Kafirimu ako kalungi nnyo. Kalungi kahola. Abaana bagenda eyo ne basanga ekiyumba, wabula ekiyumba kino nga kyasulibwawo emyaka mingi emabega. Abo batuuka eyo baali bakibagaanako bazadde baabwe, naye batuuka eyo bo ne bawalaza empaka, nga omanyi abaana amalala bato. Bye basangayo tetwagala kunyumiza kafirimu kano. Gwe genda bugenzi ku Chosen Movies, subscribinga, okone mukade, obeere ng'ofuna notification buli kiseera nga tutaddeyo ekipya. Ne kafirimu kano kenyini ogenda kuba nga okalaba. Ah, no tebalina Mirror yokka, balinayo ne kafirimu akalala, Sama? Bakayita Lubuto Kyoto. Lubuto Kyoto, comedy, romantic comedy oba bwe tuba tugiyita. Enono abaagala comedy, ogenda kuba omusanga muno abazannyi baba amannya gye bali eyo, oba ogenda kuba nga obasanga mu Lubuto Kyoto. Gwe ng'oyagala okuseka. Okuseka ng'olaba onyumirwa, ate nga bw'oseka jangu olabe Lubuto Kyoto. Kati no Lubuto Kyoto eyo si yeyoka era gye baakomako, balina firimu endala. Waliwo ka firimu bakayita Joshua. E Joshua. Kati nno kano ka firimu ke bayita Joshua ko kaazannyibwa okusinziira ku bulamu bw'omuntu omu, era nga mu firimu eyo gye twasoose okuba nga twogerako eyakali kutanda, omwami oyo Joshua mwali. Kati nno baakazannya kano ka firimu nga bagezaako okumujjukira kuba yatuvaako ku maaso, era omwoyo gwe Omukama Katonda aguwummuze mirembe. Era ojja kuba okagoberera ka firimu ako olabe obulamu bwe bwali butya n'ennyingira gye yayingiramu mu bintu by'okuzannya firimu n'obulamu obulala obw'ebweru. Kati nno ng'okavuddeko, era tulinayo n'akalala era ke twabazannyira, akafirimu ako bakayita The Money. The Money. Kano nno ke kali latest, ke kakyali akapya ku channel, era ke kakyali akapya akaba Chosen Money, sente nga bw'okawulira sente. Omwana omuwala yagenda ku kyeyo n'akola ekyeyo, wabula n'aleka mikwa baganda be ewaka, era nga sente zakola zonna zituukira ku bo. Wabula ate bo baganda be bakola kimu kyakuwemmenta sente, baazirya, wabula baazirya. Kati nno omwana ono agenda okukomawo, omwana ow'obuwala agenda okukomawo nga sente tewali. Wabula ate bano kye baakola ekyali ekyamangu kumuwamba ne bamubuuzawo ne bamukweka. Kakati sente zaagenda zizza eminyira, oba tukiyite bwe tutyo, zaagenda obuzibu. Zazza omuzigo. Omuzigo, sente ne zigenda ne zikola ki? Ne zaagenda ne zifuuka ekizibu, era nga tulabamu face eyo. Bw'onaaba nga otuuse mu firimu eyo ng'ogiraba, face eyo yenyi gy'olabaawo mu firimu, era ye omwana ono yagizannya. Ono muzannyi w'amaanyi. Bamubuzaawo, bwe bamubuzaawo ne tulabamu ba detective abo bakola omulimu gw'amaanyi okubanga bamuzuula, era abaalya ssente, nga bw'omanyi nti nno bw'osiga ekibi okungula kibi, abaalya ssente ze baasibwa, oba oliawo baasibwa mu ngeri emu oba endala. Kati nno Chosen ekujjukiza nti ku zino firimu zonna zonna z'olabye si kwe bakomye, wabula bakyakola ki? Kyaleeta endala Tukyaleeta nnyingi. firimu endala nnyingi. Gwe kyolina okukola, olina kukomentinga, mutusabe part eziddako. Bwe buli wokomentinga naffe tuddamu Tuddamu amaanyi. amaanyi. Tuddamu amaanyi nga tugamba, yes, abalabi baffe kyetukola bakigoberera. Commenting ate mulayikinge bambi, musubscribinga batannaba. Tujja kubanga ekintu tukitwala mu maaso. Tujja kuba waliwo akatalekeka. Tuzzaako Kali Kutanda, kakuko kafirimu bakalinde. Kali Kutanda. Kali Yes. Kutanda. Kali Kutanda ekyokusatu. Part 3. Ekyokusatu, The Cursed Woman, ekyo ekyokusatu kyo mukirinde. Mutusabidde ebbanga abalabi baffe, wala tubasuubiza nti tujja kibatuusaako omwaka guno nga oba omwaka ogujja, omwaka guno oba omwaka ogujja, tujja kulaba engeri gye tukikolamu, wabula nga kigenda kuba kibatuukako. Mpozi ng'olinayo ekirala ky'obagamba abalabi baffe. Abalabi baffe, kyenyinza obagamba, firimu bwaffe babulabe bulungi, buyigiriza, ya bukwatagana ku bulamu bwa bulijjo. Ya tukyabaleetera ebipya bingi. Kale.